Mbagamba nti omusajja oyo yatandikanga emizina egisiba mu bidomola byali bitoofu. Kituufu, wagivuganga na ku bugaali maanyi ga kifuba. Maanyi ga kifuba. Naye kati obudde buno ogitumya givaawa. Naye kati buwagizi bwokka kubeera nti ebbanga limumaze. Kubeera nti kuyamba bagamba asaakulaba wakati we njogera ebintu bino abaana banga ali mu katimba naye nga ddala abaaliwo abandi aba era bakolaki baba bakikakasa baba abajulirwa omuntu ng'ali wano alina kyakola kugamba omuwa olinakyomugamba nti taggwamu maanyi buli muntu ayongere mpoolezi mu kintu kyakola toggwangamu maanyi sawundi satu ozikwasaganya otya abamu n'ebimirema ozikola otya anti era mu buli ngeri kintu kirina kuba nga kikuli mu musaayi ng'okyagala okiraba ate oba otandika bizinesi togamba nti ate sente zinaavaayo ddi wabula lemerako lemerako tuyinze tuyinzege lwakisadombola lwaki basibo ne banyabo akadde kano nkwataganye n'omusajja ono ebbanga ddene omukulu gwe bayita tipro system talina buzibu nga bwe bali bwe bati bedira omuziro kozi janjawulo naye bambi bantu balamu nnyo waliwo omuntu gwoyinza okusangayo ngaagamba naye kikoleko mbabeera nnyo n'abasajja abo lwaki abona nnyo omulandi lwaki kino nebya tozikolerako naye waliwo omuntu kola nga bambi yakuwa emirembe noba okwedde ku disiko ye nga tolina nnyo buzibu bambi abantu bano bategeka ebiggulu ne batukwasaganya lwakuba omulongo wange teyazze yatamidde nnyo n'abakuwagira wali wonna emugaawo mmula tujja kikwasaganya tweyanzenge tweyanzenge nina basaba kintu kimu kyokka nga tugulawo twagadde tugibiryamu mubitongole naki nina basaba mwenna muwanika omukolo gwamba gw'omuti nga tugulawo obulambi bwensi naki tubalage bannanti basobe ne banyabuli gikuliddeyoya enkuka tukole bwetu twaweeka mukulu abani kituufu okuba twakwatagana amaanyi ga ebiseera ebyo mwagiyitanga suubi ensebo n'okipika omwami ono naye ng'aseesaamu kwekubeera nti mu bitundu byonna twakolaki twamanyika abanike ne tipro system mukitegedde kati enkuka yaani yawamulandi enkuka naki enkuka yawamulandi mukitegedde abantu b'enkuka mwebale kwagala homulandi events yeno kabejja payas mukulu abali bakubira obulango bayinza okugamba sinza yakukola kakati kyagala tubira ensebo ensebo ali nambeemu nambeemu enkuke bamuyita homulandi events si enkuke gamba nti mugulanda masaka yonna bogeza okunonyereza omulandi events enambeemu naki togera ku kigambo nyegenyege tiplnange simanyi nyegenyege atandikidde wano gwebuuta baza uganda wonna tuddako lwobitakuli tuddako lukaya tugende ekyengera katutambuze nyegenyege naki mwebale kwogera sentinale bannaffe abantu b'obuyaga mugwokutanyunzi